Nze kanonya Juma omulangira owe Bukerekere ntuuse n'ekyokuyiga ky'olunaku olwaleero mu lulimi Oluganda. Ekyokuyiga kino kivudde mu kitabo kye nawandiika ekiyitibwa Entabiro y'Oluganda olw'edda ekigula emitwalo mukaaga. Gwena n'awagira ekyokuyiga ky'olunaku ojja kuyita ku kasalaba 256 751 479 oba oyite ku kasalaba 256 788 241 228. Ate naawe anayagala okunneeyungako mu kusoma ennamba ya kasalaba 256 751 479 eri ku WhatsApp. Ekyokuyiga ky'olunaku olwaleero ekivudde mu kitabo Entabiro y'Oluganda olw'edda kigamba nti Ppala. Ppala kabeera kaato nga bw'okalaba. Naye bwe nanoonyereza ku kaato kano akayitibwa Ppala keekano akaato akayitibwa Ppala njagala mukeetegereze bulungi nnyo era katuulwamu omuntu omu era emmanga ndowooza olaba entebe z'oku lyato oba ez'omu maato ziyitibwa mmanga. Era emmanga erimu emu yokka luli lutiba kyekisena. Kati akaato kano bakeeyambisa nnyo okukavubiramu bakayita Ppala. Naye akaato kano akayitibwa Ppala bagamba nti kava mu lulimi olumanyiddwa nga olunasingo oba olusingo. Kaviira ddala eyo oba olulimi olwo lwava ku bavubi abavubira ku nnyanja wamala eyo mu singo. Akaato kano kigambibwa nti kaddukanga nnyo kwe kwava okukakazaako erya Ppala kyuti. Naye tulisalako ne tukayita Ppala akaato kano akayitibwa Ppala naye nga erinnya lyako liggwayo nti Ppala kyuti. Ndowooza okitegedde era kadduka nnyo ku mazzi akaato kano aka Ppala naye nga liggwayo nti Ppala kyuti. Kigambo ekyo kivudde mu kitabo Entabiro y'Oluganda olw'edda ekigula emitwalo omukaaga.